Dr. James Nsababuturu asinzidde ku National Theatre wano mu Kampala gye batongolezza ekibiina kye batuumye Kamova nga kigoye Coalition for Advancement of Moral Values in East Africa. Kino nga kigenda kulwanyisa mize gy'abakyeruppe gye bagenze bakakatika ku bannayuganda omulina okulya ebisiyaga. Dr. Nsababuturu agamba nti kyewuunyisa okulaba nti abasajja abandibadde baweereza Katonda ate ebintu bye batandise okukola tebisaanidde. Toyinza kuba omuntu wa Katonda n'oyogera ebintu ng'ebyo. Bimanye nti bigamba nti ebisiyaga bintu birungi. Kubanga kituufu kiri nti ebisiyaga si bintu birungi. Ate ne Katonda waffe yayogera bw'atyo n'ateeka kweteeka erigamba nti ebisiyaga si bintu birungi. Bananyini kibiina kino bagamba nti singa Afrika teri bwana bwezizingirire, amawanga gannaggwadda gayinza okuddamu okugifuga obubi ennyo nga ku mulundi guno bagenda nakumaamira mu buli kimu omuli n'empisa z'abantu, bavumirire n'emize emirala omuli obubbi obusukkiridde mu bakozi ba gavumenti bwe bagamba nti bussa enkulaakulana y'eggwanga ssaako n'okuteeka eggwanga lino mu matigga. Waliwo emisango egiri capital etisisa abantu n'olwekyo bajja n'okuguli capital okuyuza omuntu n'atambula n'epaani naguguli capital. Omulimu gwabwe bagenda kugutandikira ku babaka ba palamenti babateeke ku nninga buli omu babannyonnyole we bayimiridde ku nsonga y'ebbago erirwanyisa ebisiyaga. Byono we bijjidde nga palamenti ekyasobeddwa eka ne mu kibira oluvannyuma lw'omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu Rebecca Alitwala Kadaga we yategeeza nga bannayuganda bwe bagenda okubawa ekirabo kya ssekukkulu. Kyokka ate ssaabaminisita w'eggwanga John Patrick Amama Mbabazi n'ategeeza nga Uganda bw'eteetaaga.